Akachiko kasetesa za kalondole entambuza y'emirimu mu bitongole bya government akakosa se kagala bannamateeka aba company ya Lubega ndi Buzibira and Company Advocates bakwatibwe bavunaanibwa olw'okwekobaana n'abakulu mu kachiko k'ebyettaka ne babba ensimbi ez'omuwi w'omusolo obuwumbi bubiri nga bazisaba nti bagenda kuliyirira nannyini ttaka Natalia Namuli ow'e Kagadi wabula nga n'okutuuka kaakano tazirabangako. Sabiti yewedda akakiiko kana aka parliament kakizuula nti omukyala Natalia Namuli ayogerwako ebyettaka lino tabimanyiddeeko ddala era talina kyonna kyabimanyiiko. Akakiiko kakizuula nti bannamateeka bano okuli Richard Buzibira ne Kila Lubega nti bajingirira ebiwandiiko okwali omukono gw'omulamuzi ne bafuna ebiwandiiko ebyabawa obuyinza okubanja gavumenti ensimbi obuwumbi bubiri bo ne bazeekomya nga bakozesa ekinkumu eky'omukyala Natalia Namuli atalina kyamanyi ku ttaka eryogerwako. Nnyini ntebe w'akakiiko kano Joero Ssenyonyi agamba nti ng'akakiiko bwe baakola alipoota okujanjula mu parliamenti baagala bannamateeka bano bakwatibwe era batandika okuwozesebwa mu mbuga ez'amateeka olw'okwenyigira mu bino ebitali bituufu. Joero Ssenyonyi agamba nti baagala n'akakiiko akatwala bannamateeka aka Local Council katunule mu nsonga ez'obubbi buno layisinsi eya kampuni ene wanduukululwe ne bannamateeka bano bagiweeko layisinsi zaabwe zibakkiriza okuba bapuliida olw'obubbi n'obufere. Akakiiko kano olunaku olw'enkya kayise munnamateeka Richard Buzibira akeyanjulire wamu ne Amara Peter ayogerwako nti yadyekadyeka omukyala Natalia Namuli okumuggya Kagadi n'amuleeta mu Kampala okukakana nga bamuggyeko ekinkumu kye baakozesa mu bufere buno. Munnamateeka Richard Buzibira ebbanga lyonna lyabadde ayitibwa abadde yeebuzaabuza nga tagenda mu kakiiko okubaako by'annyonnyola ku nsonga zino. Abakiise mu lukiiko lwa Buganda olukulu batandise okutuuka mu kisenge eky'olukiiko olukulu omuteesezebwa ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange Mmengo okwetaba mu lukiiko olw'olwaleero nga Buganda busomerwa n'okwanjulirwa embalirira ey'obuwumbi 1777 ey'omwaka 2022-2023. Embalirira eno yaakusomebwa omuwanika wa Buganda era omumyuka w'okubiri owa Katikkiro Past District Governor Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa era omukubiriza olukiiko olwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule agambye nti olukiiko luno lukulu nnyo kubanga Obuganda bugenda kumanya ebikoleddwa wamu n'ebigenda okukolebwa. Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule agamba nti ku mulundi guno abagenyi mu lukiiko bayise batono ddala okusobola okuteekesa mu nkola ebiragiro eby'okutangira ekirwadde lumiima mawuggwe. Lunaku lwa leero gwe mukolo omukulu ennyo okugenda okubeerawo olukiiko lwa leero sikugenda kuteesa ku nsonga eyo kubanga obukiiko bwonna n'abantu bonna abakwatibwako ensonga zino baaleetadde ebirowoozo byonna ne biteekebwa mu mbalirira kaakati olwa leero kwe kugisoma okujanjulira Obuganda n'olwekyo twesunga nnyo olunaku lwa leero ng'abakiise bonna ab'obwakabaka bwa Buganda baayitibwa era bonna tubasuubira okubeera nga bajja kutuula era tukyagoberera okuweewa amabanga era n'abagambi bannange temwerabira bukookolo kubanga COVID bannaba kutulangirira nti yaggweddewo mu ggwanga lyaffe n'olwekyo bannaffe abakyaliyo mwanguwe mangu tusobole okutuuka tweteeketeeke ate tuomuwanika asobole okutwanjulira mujja kubeeramu nga bwe mumanyi bulijjo okwogera. Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa agambye nti embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 egendereddwamu ku ssaawo nteekateeka ezigaggawaza abantu ab'omutanda ng'abaami ba Ssaabasajja banyikiza obuweereza wakati mu bumu. Omulamwa gwayo ogugamba nti okunyikiza obuweereza eri abantu nga tuli bumu. Obuweereza eri abantu ba Ssaabasajja kye kisinga obukulu ate obumu abantu ba Ssaabasajja bwe bayolesezza buwadde abakulembeza amaanyi n'ogenda maaso mu byengenda okwanjula guno gwe mwaka ogusembayo muteka n'okuwulirwa 8. Oweekitiibwa Nsibirwa agambye nti ekyali ekiruubirirwa ekyensimbi obuwumbi za Uganda 2021 okuzikunganya mu mwaka gw'ebyensimbi 2022 kyatuukibwako ne bayita nawo kubanga baafunamu ensimbi obuwumbi 2023.
mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogukomekerezebwa 2022. Owekiti wansibirwa agambye nti newandibadde waliwo okukosebwa olw'ekirwadde lumiima mawuggwe, naye ebyali byasibwako essira byatambula bulungi. Mwaka wadde guvaddemu ebisoomoozo naddala embeera ya lumiima mawuggwe okubye ebbeeyi nateekateeka gye ey'ennyi ekoze bulungi era nga bwe tufunyi ze tuyinze kwebateekateeka balirira guno ogukubiri abiri gumu ebiri gye ngenda okuyokya eganga era okunyeri abantanda kumu tugenda kunyanjula ebigendo okwongera okuta obwo okugaggawaza abantu jja mbalirira kolera munna omumyaka 18-13 ya kuba mundu fact emyaka na jeta kubanga bidi akamati obutabangu kuma domestic violence manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio helio obwe bangi dembelio aftusipa kunana habo mouthwash okukuma kamwa konga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza manyo okulwala okunyenyera nokuvamu olusayisayi nana tumukomeza omuchupe mpya enyigidwa mu ekigambo nana wansi ne mumbirizi kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna yawandisibwa national drug authority nga bali wamu ne sahara muchuzi mixi akanzali akazito yempazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako sahara tanga wiziti amajani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Kimenya mateeka omuntu yenna omufumbo okuteekawo embeera evaako obutabanguko mu maka nga munnamateeka Sala Nakasiita bwannyonnyola. Akawairo namba 2 akamateeka agafuga obutabanguko mu maka oba ke tuyita Domestic Violence Act kakirambika bulungi nti omuntu yenna kasita kuba okulumya awamu n'okutunda ekintu kyonna kyonna okugeza ennyumba gye mbadde mubeeramu ng'abafumbo baabaagalana aba aleeseewo obutabanguko mu maka era nga amateeka galagira nti omuntu yenna yenna aba afunye obuzibu obwo asobola okugenda mu kkooti mu bwangu ddala n'asaba kkooti esobole okumuyamba era nga amateeka kawairo namba 9 kagamba nti okusaba okwo kulina okuwulirwa mu ssaawa 48. Enkalu kukedimo kabasomesa abatabibwe ekibiina ekyayuna twakayingidde olunaku olw'12 zeeyongedde oluvannyuma lw'abakaba gavumenti mu disitulikiti okutegeeza nti basanze amasomero makalu enkya ya leero olw'akedimo akabasomesa yadde nga nsalesalewo okuyimiriza akedimo kano eyaweebwa gavumenti yakuno eri abasomesa aggwako leero. Ministry y'abakozi ba gavumenti yalagira abakaba gavumenti mu disitulikiti ez'enjawulo ba RDC balondoola olwaleero abasomesa abakyagaanidde mu kedimo kaabwe batwalibwe ng'abajeemu bagibwe nti ku lukalala olw'abakozi ba gavumenti ya Uganda. Wabula amaloboozi gaawulirwa okuva mu basomesa nga baanukula nga bagamba nti ddembe lyabwe okwediima naddala singa babaako n'ensonga ezitabasanyusa nti ng'era kimenya mateeka okubatiisatiisa okubajja mu kedimo ku lw'empaka. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti ey'ekiboga Mariam Nalubega Seguya agambye nti babuuseeko okusanga ng'amasomero agamu makalu ekiboga olw'akeediimo kano akabasomesa abatabibwa ekibiina ekya UNATU. Era nga njagala kubagamba nti kye bakola si kirungi era nga njagala okwogera ku UNATU ekibiina ekibagatta n'abo abakikulembera be mbadde ndaba nga be bakuma omuliro mu basomesa baleme okubeera mu bibiina naye nga kirungi babeere n'omwoyo gw'eggwanga buli omu alina okwagala eggwanga lye twagala eggwanga lyaffe bano abaana baffe omwana ali mu kibiina tomanya kikyalibeera kubanga bwogaana ate okumusomesa tobeera omukotoggera n'olwekyo mbakubira omulanga baddeyo mu bibiina. Ate yo omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti ya Wakiso Justin Mbabazi agambye nti okwogerezeganya n'abasomesa kutandisa enkya ya leero nga tebagenda kukozesa kifuba okukaka abasomesa okuyimiriza akeediimo kaabwe. Nsuubira nga ffe omulimu gwaffe omukulu okwogeraganya n'abasomesa abo ne tubasaba obuntu bulamu omutima mulungi kubanga tukkirize nti abaana kati abali mu ssiibwa wa ggwanga lyonna ate oboolyawo nga tamu mugw'omunaana abaana bagenda kuwummula so teri RDC bwe nsuubira nti agenda kukaka basomesa oba kubasiba naye buvunaanyizibwa bwaffe nga ba RDC abalondoola oba abakiikira pulezidenti mu bitundu eby'enjawulo okwogeraganya n'abasomesa ate nga n'omwoyo gwa ggwanga gwetaagisa okwagala ensi yaffe ate nga ne gavumenti bw'ekola
kusonga za Yomu baka wa presidenti Munyendo Mukungwe Masaka Nava Mastula Nachibule agambye nti bamaze okwogereziganya n'abasomesa yaddenga abamu bazeeyo mu bibiina naye wakyali abakyagugubye. Twayogedde nabo abasinga ne bakkaanya n'ekiriwo okuddayo balemu okufiiriza abaana kuweda abaana baafiirizibwa mu COVID ate nga nabo abaana baabwe nabo mwebali. Nade nabo tugenda maso nga twogera nabo manya abantu betudiringa nabo byomwai na family background kati bona tebasuubira ku speakingira ku ATM naye nga tukyagenda maso n'okwogezeganya nabo okulika nti baddeyo bakole ekyo kye baalayira okukola. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu Uganda ekya UNEBU kirabudde abazadde ku kadde akasigaddeyo okuwandiisizaamu abayizi baabwe okutuula n'okwetegekera ebigezo eby'akamalirizo era nga tekigenda kuttira muntu yenna ku liiso singa ekiseera kino kiggwaako. UNEBU egamba nti nsalesalewo okuwandiisa abayizi abanaakola ebigezo eby'akamalirizo yakomekkerezeddwa nga 31 omwezi oguyise naye nga wakyaliyo akadirisa n'omukisa ogw'ennaku 3 zokka okutuuka nga 3 omwezi guno nga singa omuyizi teyeewandiisa mu bbanga lino si wakutuula bigezo eby'akamalirizo. Dani Nokracho Odongo Senkulu wa UNEBU agamba nti abayizi mu kiseera kino abajja okwewandiisa bateekebwako engassi nga bapyero isente ze babadde basasula bakubisaamu emirundi ebiri ate abasiniya ey'omukaaga n'ey'okuna babasuza engassi ya 5/10 ku ezo ze babadde bawa. Jennifer Kalule Musamba ayogerera ekitongole kya UNEBU agamba nti abasomesa basaanidde okwetegekera okwekebejja enkalala ez'abayizi ku masomero nga ziwanikiddwa. Twagala okutegeeza abazadde n'abayizi nti etteeka lya UNEBU erya 2021 likirambika bulungi okuba nti nno abasomesa baheteachers naffe aba UNEBU tulabanga enkalala z'abayizi bano abeewandiisizza ziwanikibwa ku notebook z'amasomero mpozi ne ku district headquarters. Kino kigenda kubeerawo okuvanga ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omunaana era nga tugenda kusaba naffe baheteachers ba district inspectors of schools balabenga enkalala ezo zijja kubanga ziwanikibwa kidwa ku notebook za masomero amu ne ku district headquarters iwantu ewalabibwa buli muntu wasobola okutuuka alaba enkalala ezo singa abayagadde okuziraba. Ebyonga bikyali awo Aziha University Misiri ewadde sikaala ezisukka 20 ery'essomero erya Masaka Nuru Al Islamic School mu ssaza lya Kabaka Buddu. Okusinziira ku principal w'essomero Sheikh Umar Luseru Njoji, University ya Al Azhar yasindika abasomesa 18 be bamaze nab'ekiseera nga basomesa abayizi mu ngeri y'okwanika omutindo ogwetaagisa mu university eyo era abayizi bamaze dda okugezesebwa nga balindiridde okutwalibwa. Agenda kusoma emisomo egy'enjawulo. Mubo mulimu abagenda okusomera emisomo gy'eddiini nga sharia, da'awa n'emirala ate abalala bagenda kusomerera emisomo egya secular nga English communication n'ebirala. Abaana bali okukyuzingundako kikyalira okusibwe. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda. Akeedimo k'abakozi ba gavumenti be baana baliwo ensangi zino ng'abasomesa bo bakyagaanye okudda mu bibiina okusomesa abaana b'ensi eno olwaki bagamba nti gavumenti byesuubiza tebituukiriza nti yafuuka nnimba nga jjembe eribavuzizi ne liwoza nti nvudde buvuma. Mu katundu kafeka naka nze nga bwe ndaba tukuleetedde omu ku bakiise b'abakozi mu paalamenti ate ng'aliko minisita omubeezi ow'ebyemizannyo mu minisitule y'ebyenjigiriza Kyazi Bakabulindi ng'ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Joseph Lukyamuzi. Bakabulindi ne bwe ndaba ng'ayanukula ebibuuzo bya Lukyamuzi tujja bibatuusaako mu mawulire gaffe amalala. Amaulide gebye mizanyo mu maulide gafaga cha basafama nakutusi wako modernity amajana agali mwedekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice.
nga saba sajja Kabaka ya kagula wempaka za masaza Gabugande ez'omupiira Ebugumye yongedde mu nteekateeka y'emisinde egy'amazaalibwa ga saba sajja Kabaka egy'omulundi guno eginaabaayo ku Sande mu Lubiri e Mmengo. Saba sajja Kabaka yasiima emisinde gino giddukirwe ku mulamwa ogw'okulwanyisa Mukenenya mu Uganda era ng'abasajja be basaale mu mulimu guno. Minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuzaamu ekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu agambye nti ng'olukiiko oluteekateeka emisinde zijino basanyufu olw'abantu abajjumbiddwa okugula emijoozi egy'okuddukiramu emisinde gya Kabaka omwaka guno era asabye abatannagula mijoozi bagende mbifo w'egitundirwa nga teginnaba kuggwaayo. Obukulu bwaffe bwonna obuzito bwaffe bwonna abantu ba Kabaka fenna kwe kuyita mu nsi muno nga tugasizza bannaffe naddala abo abaliko obwetaavu olwetuyitamu nga tukatumatidde nti tulina kye twakola okuzimba eggwanga lino. N'olwekyo mujje mwenna mugule emijoozi buli muntu yenna asobola kya mumweno nga bwezize mbategeeza. N'olwekyo kati ekiriwo kugula mujoozi go olinda olunaku nga ssatu enteekateeka tujja kujja tugibawa nga bwe tujja tusituka. Naye nkimanyi nti mu kiseera ekifaanagana bwe kiti mutera okukola ensobi mwagala lunaku lusembayo. Mukyayina omukisa kakati olwaleero twogera nga tusigazza ennaku mukaaga. Kozesa omukisa guno funa omujoozi go gugule era nago linda olunaku mulindwa gw'osirike. Emijoozi gy'emisinde gya Kabaka gitundibwa mu bifo eby'enjawulo okuli amaduuka ga Airtel okubulanga Mmengo ne ku mulyango gw'amasengere wamu n'ebitundu bya Uganda ebirala era ng'abantu basobola okugisangayo. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Kojja wa Kabaka Muwonga yabeeranga Nsumbi Musaza Busiro, kojja wa Kabaka Mukojja ye yabeeranga Musaza Buddu, nga ne kojja wa Kabaka Muzaala Buganda ye yabeeranga Maguluka mu Buddu. Namasole nnyina wa Ssaabasajja Kabaka ne baganda be omwenda abatongole awamu ne Ssaabaganzi kojja wa Kabaka omukulu ne baganda be omunaana bonna awamu be tuyita bannakazadde ba Kabaka. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 27 omwezi ogw'omukaaga ogwa Ssebaaseka omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 1976 gy'emyaka 46 egyakayita abakambwe abafirisuuta aba Popular Front for the Liberation of Palestine bawamba ennyonyi eya Air France yali eva Isirayiri ng'eyolekera Paris mu Bufalansa. Bamutaseka abafirisuuti bana ababiri ennyonyi eno bagiwambiramu abasaabaze 248 abawambi bassaawo akakwakulizo aka Isirayiri okuta abafirisuuti nga 40 abaali mu makomera gaayo olwo nabo balyoke baweeyo ennyonyi eno n'abantu abagiriko. Abawambi ennyonyi bagijje Buyonaani ne bagiyisa e Libya ne bagireeta wano mu Uganda. Pulezidenti Idi Amin Dada n'abaaniriza ekyaleetera Isirayiri okuduumira ekiwendo okujja okununula ennyonyi n'abawambe abagiriko era nga mu lutabaalo luno abajaasi ba Uganda basukka 40 battibwa n'abawerako ne balumizibwa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Abasinga okuba kumbiranye mu kuvuganya ku bwa pulezidenti bwa Kenya William Ruto ne Raila Odinga bongedde okusikagana ebitoji n'okusigagana enziro mu kuwenja akalulu ng'embeera efuukidde ddala yatakulekera naawe tomulekera ennyanja ekuttoomira. Omumyuka wa pulezidenti wa Kenya Kipchirchir Samoei Arap William Ruto alumbye Raila Amolo Odinga agambye nti yavunaanyizibwa ku bbeeyi y'ebintu eyeekanamye okwetooloola Kenya kubanga yazzaawa pulezidenti Uhuru Kenyatta amagezi amafuna adibaga ebyenfuna. William Ruto agambye nti ebbeeyi ya Buto n'akawunga teyandibadde waggulu e Kenya singa Babati nga agwambo Raila Amolo Odinga ng'abadde awa gavumenti amagezi amatuufu n'atagitomeza ng'enjogera bweri mu ngeri y'obwakasobeza ng'owekiwala atatudde mu mulyango nga balya. Kinajjukirwa nti ye Raila Odinga azze naye alumiriza William Ruto ne banne okunyaga ensi eya Kenya nga bezza ebyobugagga byayo ebisinga obungi ne babifuula ebyabwe ng'abantu era ng'obukenuzi bwabwe bwe buviiriddeko n'ebbeeyi y'ebintu okwekanama mu nsi eya Kenya. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Pharma gaagano.
mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti okubulwa otulo mu ngeri ey'olutentezi ng'omuntu ali mu myaka egya mukulu atuludde nti kandi baakabonero akalaga nti yandizindibwa mangu embeera ey'okuwunga n'okuwutta mu myaka egy'obukadde. Abayivu mu butaba alyanga ebiyembe ebitonga bataddeko omunnyo nti bireme okubanyenyera. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku University of Helsinki mu nsi ya Finland ne balondoola abantu abakuze mu myaka okumala emyaka 15. Bakali magezi bagamba nti ebbula ly'otulo mu bantu abakulu mwaka ku mwaka. Kabonera akalaga nti obwongo bulina embeera ebusenkenya ey'okuzikirazikira n'okuziimeera ng'ekiva mu kubulwa otulo nti kutandika kuwuguka olwo ekiddirira kwe kwerabira n'oluvannyuma okuwunga n'okuwutta ne biryoka bikuba kkoodi. Kamala nsonga w'okunoonyereza kw'omulundi guno omugezi Dr. Ant Ethelen agambye nti omuntu ayitiriddwa okubulwa otulo kirungi alabirewo omusawo bagezeeko okugema embeera ey'obwongo bwe okwewunzikira ddala eva mu kino. Joseph Luchamuzi ne yali minister bakabulindi betuina mu bwenda bwa leero. Gwenga akiikirira abakozi ensonga nga ziganidde mu ddiiro tezijaganira ku mande kiri n'olukiiko ne PS namukubidde owa public service ne mwa ekintu tokikutte bulungi naye n'abasomesa n'abasinkanye ekintu kino tulina okikwata mu ngeri ya kintu kikulu. First of all, abaana baluuzinze period n'abazadde mukobe. Ekyokubiri, abasomesa ogamba nti babongeze musala nga tubudde tubasuubiza si kibi naye ekifo ky'okubagamba nti katubagobeeka tukole kino ate nga bo they exist by labor laws nga n'abasomesa abamu batestingako boda boda na kine babivaamu ate tuddeyo abaana bakone abawala bafune embuto. Lwaki olowooza nno PS ensonga tazikutte bulungi? Nze nkugambye kati nga mukama waffe pres naliko minisita nga tolina mutwalira nsonga sooka omulage nti nabwe omusobolozi andolinga kibi nnyo okusookera waggulu. Ogambye wali minisita? Yes. Abantu bangi bagamba nti era waliwo conflict of interest nti ate akiikirira abakozi ate okubeera minisita kati awo ebiseera ebyonga ate okankusese wulira waliwo wakagulumo kaali k'amaanyi nnyo nitusisinkana abasomesa nga ndi minister nenda tenjogera jibogera muna chine saba mchitu breaking off malo kuta kusaidi ya basomesa nemba bulia approach bwebebe ila ngeri jitu inzo kuchita mu fena tuwa vayinga tulibasa nifu obera mchiyungu ngoma nyiki umwana wa arusa obatari ya nyama changu nyoku mute seza neba mutera ku greens okusinga kubera ku permit gate na yeye ratola bantu nno era wali minister wenjigiriza una bera minister kana solo binge bizibinyi nye byabakozi nante era bibyo bichaliwe era nekati yabasomesa bibamu ne program zizo na zabira nga provisions abakozi kubanga wali yedubozi lyabwe sate ngambye PS na mukubide na kitegera ne tukirizaganya fenga ba MPs babakozi ne few leaders tusoke tutulemu chukwata okuva ebizu bino byajja mbadde temutulanga bani mwenye ne ministry of public service first of all problem gemuli ne yem temumani outward unions operate neka kati ebizu bingi basawo bano baloko government tuungira public university lecturers mwabusia mnaveranga muziki za mulimu ebiyate bikuwela likizo rwensonga word over tuko isaka gambo solidarity nti bw'okwata ko muganda wangu oba okutteko kakati muyimiridde wa ku minimum wage bill kubanga nayo nsonga mu region Kenya Tanzania bayina fete tuyina balina ezo zonna nsonga ze tuliko naye katubale kya basomesa ani aziremesa ezaki ya minimum wage bill minimum wage board twaliteekako aina okukola research ne batuleetera figure ate boogera ne kakiika akakiika akanaagerekanga emisaala mu ggwanga mwe eyo mu palamenti mwewa emisaala gya waggulu abazi authority ne bawewa emisaala egyo waggulu kakati tuli mukaya nabano singa wabaddewo akakiika akagerekanga kalikamu kubuuza ekibuuzo kimu muganda wange mbuulirayo country stage oba first word water class wosanga president nga atambulira mu nnyonyi eza bulijjo nga talina presidential jet kati kyemagegezaako okutegeeza pulogulamu abantu kye balina kasita otuuka ku ddaala lya parliament yeekola amateeka ate gwe tosobola kigerekera kuba yekugerekera omugabe teyeeseera okategedde oli mwana muganda baganda kugereesa bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze.
Akachiko ka parliament akalondola entambuza y'emirimu mu bitongole bya government akakosase akakulirwa Jowero Ssenyonyi kagala bannamateeka ba company ya Lubega and Buzibira and Company Advocates bakwatibwe bavunaanibwa olw'okwekobaana n'abakulu mu kachiko k'ebyettaka ne babba ensimbi ez'omuwi w'omusolo obuwumbi bubiri baazisaba nti bagenda kulirira nannyini ttaka Natalia Namuli ow'e Kagadi wabula ono ensimbi zino tazirabangako era ye tamanyangako nti waliwo n'ebyokumuliirira nga n'omukono nti gwe baamuteekesa ku kiwandiiko teyamanya nti bikwatagana na nsonga za ttaka. Abakiise mu lukiiko lwa Buganda olukulu batandise okutuuka mu kisenge omuteesezebwa ku mbuga enkulu eya Buganda mu Bulange Mmengo beetabe mu lukiiko olwaleero ng'Obuganda busomerwa n'okwanjulirwa embalirira ey'obuwumbi bw'ensimbi 1177 ey'omwaka omujja. Enkalu kukedimo kabasomesa abatabibwa ekibiina kya Yunatu akayingidde olunaku olw'12 zeeyongedde nga ababaka ba gavumenti mu disitulikiti bategeezezza nti basanze amasomero makalu enkya ya leero olw'akedimo kabasomesa bano yadde nga nsalesalewo okuyimiriza akedimo kano gavumenti gwe yawa abasomesa wa lunaku lwa leero naye bakyalemedde mu kedimo bagamba ddembe lyabwe okwedima nga balina ebitabasanyusa. Abasinga okubakumbiranye mu kuvuganya ku bwa pulezidenti bwa Kenya William Luto ne Raila Odinga bongedde okusiigagana enziro nga William Luto ategeezezza nti Raila Odinga yavunaanyizibwa ku bbeeyi y'akawunga wamu ne buteeyekanamye mu nsi eya Kenya ng'agamba nti yawa gavumenti ya pulezidenti Uhuru Kenyatta amagezi amafu n'agisuula mu byenfuna. Kyokka mu ngeri y'emu ne Raila Odinga alumiriza nti William Luto ne banne be babba ensimbi z'ensi eya Kenya ne bafuulira ddala ebyobugagga bya Kenya ebyabwe ng'aba ng'obukenuzi bwabwe bwe buviiriddeko ebbeeyi y'ebintu okwekanama. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.